abamu abavubuka atunula omwana alabe berenga lisimbye liringa mutima gwa mbogo bako omumwa. Entalo n'ennyombo zikyase ensangi zino nyingi mu mwagalana mu mukwano. Awo nno nze ng'omukenkufu Pafra Richard kwe kusalawo ti mbeeko ensonga gye ndeeta mu ddiiro gye twogerako ku nsonga ekwatagana n'ekyo. Bangi mutunuulira mu bintu ebigenda mu maaso mu mawanga ku mativi nabwonna wonna ne mu bitundu byaffe yonna gye tuli mulaba domestic violence, yafuuse domestic violence, ne twebuuza ki ekireetedde ensonga zino kubanga amaka gaffe abantu abaali awamu abantu abatandika omukwano nga bali omu gutuuka ne gubaamu ennyombo abantu batuuka ne bakubagana. Tula tugamba nti kiki ngera bwe muzze mutugamba ku mitwe egy'enjawulo nga mutugamba mu bennyini tutwogere ku kino ne kino, waliwo kino olwaliro kakati ekiri mu baana baffe, waliwo kino olwaliro ekiri mu mukwano, kino mwandibadde mukikwatako. Ne ŋŋamba nedda bwe kibaaka kyekyo ekituufu ku ntalo n'ennyombo ezisusse mu maka gaffe mu baana baffe muki olwaleero katubeeko engeri gye tuyinza okukikwata kuba olwaleero bw'oba weegendereza ennyo oyinza okutunula nti nno ebimu ku bireetera ne baganda baffe bannyinaffe okusituka ne bavaana eno ne bagenda mu mawange ag'abawalabu okukola ezimu factors ze batayogera oba zemu tamanyi, ezimu ziviira ddala mu maka gye baba bali n'obwavu mpozi obw'enjawulo obubeera mu maka gaabwe olinaasalawo nti neddaka nkole kika ate ntambule ngende enjiyizeeko ewalala. Naye ng'engeri gye twavaayo okugamba nti nno twagala kukwata ku nsonga z'omukwano n'okulaba nga tutereeza amaka n'abantu babeere mu ssanyu ery'emirembe, olwaliro kwe kutuula ne tugamba nti katuleete ate tukwate ku nsonga ey'obwenzi. Obwenzi mu maka. Obwenzi bw'oba tutudde ennyo okubufumiitiriza oyinza okukiraba ng'ekigambo ekiri awo ekitono era ekya bulijjo oba abantu bakyogera tukyogera bulijjo gundi yayenze obwenzi naye mwana wattu bw'otuula wansi n'ofumiitiriza era n'okigenda dip oyinza okwesanga ng'obwenzi bukosezza ebintu bingi nnyo mu ggwanga lyaffe mu maka gaffe mu famire zaffe nga ne causes ezisinga ezimu eziviirako bano abaana ab'oku nguudo eziviirako obutabanguko obusinga ziba ku bwenzi. Naye abaffe nga tunnaba nnyo okugenda mu maaso twagala tusooke tunnyonnyoke ekigambo kino obwenzi kyeki era kyekireeta obwenzi mu baagalana. Teberezaamu omuntu eyasalawo n'ofuna munno n'omudeddeza n'omugamba obugambo ate naawe omuwala ne bakudeddeza ne bagamba obugambo obwo n'owumirira n'obufuna ate kiki oluvannyuma ekikuviirako okugamba ate wadde gundi waali n'ate kangatteko neyo. Ensonga nno weeziri eziwerako ezireeta ensonga ezo naye nga bwe mumanyi nti nno hano eno ngituulako n'abakugu n'olwaleero era nkomyewo ne Super Love ajje ayongere okukenenula n'okusunsula ensonga ez'obwenzi. Kale sijja kulwawo, njagala kumuwaniriza na kumuwa kakisa kano ate ababuuzeeko n'oluvannyuma tubeere nga tugenda mu maaso. Nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okusanga omukenga. Sooka obuuze ku balabi ate tugende mu maaso. Abalabi mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kubeerako, mwebale kuwuliza puroguraamu eno. Nga bulijjo Gertrude Mukisa Genyanya Super Love ekyo kyo buli wentuula kyo nkyogerako nti Super Love yenze nate tubeereko tuwulire ebigenda mu maaso. Weewaawo tusanyuse Super Love ng'era bw'atera okweyanjula omukyalo ono. Tugenda kutandika ng'era bulijjo bwe tutera okutandika ku nsonga zonna. Tekinyuma nnyo kunnyonnyola nsonga nga tumaze gigenda buziba waayo. Okusookera ddala gwe mu ntegeerayo ekigambo oba ekintu ekiyitibwa bwenzi kyeki. Tutandikira awo tusooke tulaga abantu kiki ekyo obwenzi then tuddeko ebinadda. Obwenzi kigambo kigazi ate kinene. Ngenda kusooka n'omwana w'obulenzi nti omwana omulenzi alaba omuwala kubanga oluusi omuwala aba tekimanyi nti omulenzi amulaba n'omulenzi aba yalabadde omuki
kati omulenzi ono n'agenda n'akwana bambi akawala Supala ate obwa ongaseemu bw'otandikira ku mwana omuwala kubanga obwenzi nze nkitwala nti kigatta oba oli muwala oba oli mulenzi bwonna buba buki kati obwenzi obwo kyembadde njagala okusooka okutegeera kyeki nga tetusoose kyawulamu omwana muwala oba ono mulenzi naye kyekigambo ekyo bwenzi awamu kale beebaagalana ababiri nga baagwa mu mukwano ne bateesa okubeera nga baagalana n'okutambuza obulamu bwabwe nga buli babiri mu lugendo lwabwe era okutambuza okwagalana kwabwe oba omukwano gwabwe omu ku bo n'alabayo ebbali akawala oba n'alabayo ebbali akalenzi nebabeerako ensonga zebakola ki zebatambuza n'aleka ono munne be baali mu mukwano n'agenda n'ayagala omulenzi omulala oba n'ayagala omuwala omulala ne babeera n'ekikolwa ekyabakulu n'aleka munne bwe bakula naye ekitegeeza nze obwenzi nkitegeddewe nti obwenzi kitegeeza kwe kusuula obwesigwa bwa munno kwekyo kye muba mukkaanyizaako nti akatukkaanyiza tuli abantu ababiri abali awamu abasazeewo okwagalana wabula omu n'osuula obwesigwa bwa munno n'ogenda n'oyagala omulala bwenzi kati kiki ekireetera omuntu okusuula obwesigwa obwo oba obwenzi obwo okubaawo awo ndowooza oba onteberatemera ngunjawuliddemu ku mwana omuwala ne ku mwana ki omulenzi ekireeta obwenzi mu babiri bano abaakola enkolagana yaabwe okubeera nga batambuza omukwano gwabwe nti mu lugendo omulenzi bayinza okuba kati tugambe tutandike nti baagalana bali babiri otandise baagalanye kati tutandike nga bamaze okwesonseka obugambo bwonna bamaze okubwesonseka oba okwagala musuubiza bino amusuubiza biri kati tulabe nti kapeni tutwale ne kapeni oy'omuwala n'omulenzi kati bali mukwano basazeewo era neggolo yaabwe yakwagalana paka balina tageti yaabwe yakubeera wamu kugamba tebasuubirayo kantu konna kagenda kubaawula nga buli bwe mwayogeranga mu myaka gyamu bweri yawukula naye ngerisobola okwawukana nja kwagala paka liva nairo bwerikalira ngaekalira ddi kozi wangamba musumba yabugambako nga twakuba emitima okuba ogutima bwoguti n'okutekamu ekigambo ekinene makate musumba twanzikiza mukwano gwo n'okuba akawala eno nena akawala nga bwekutte bwe buti ng'oli ne bwaleeta olujegero bakuba musobola okuguma naye nga temwetadde kugamba osuubiza omuwala oyo kati tubalaba abantu bano nga baagalana nga ne baba kibuyaga bwakunta tebasobola kweta waki bwe bagwa basinduka lubumu ne bagwa nti ne bakuba kusiiba njala basobola okusiiba enjala bwe guli gwe bagamba omukwano okugabanya mukamu wakibasikamu nti bwe kaba nga kali ennyungu y'ekikajjeemu bajawuza mu makkati buli omu n'alya ki bo bwe twogerako omukwano tutandise omukwano ogw'ekimmemmette bwe kiba kinyeebwa nga kikwafu nga kizadde ne kabutto olabirako kiwombo ky'oluwombo nkimanyi nga kabutto kali kaze kulwimu ako tulaba omukwano gwabwe nga bali mu mukwano okugamba nga naye bwotuna abantu abo baagalana betutandise nabo naye kyekibaleetera abantu bano abo okubeera nga ate omu n'atulako ebbali abadde beesuubiza buli kimu bagabana wamu bali ku kampasi katugeze bali kasozi k'emakerere oba bali ku univesity yawa yenkumba nkale tutute n'abo abezinumwe waligalo nakale tugeze nabo mu kikuubo nabo abakampala amaduuka balimu owino bavubuka bali mu mukwano gwabwe balina kye balengera mu maaso tugenda kwagaana tageti yabwe yakutambuza bufumbo bagendeyo banjule bayingire bufumbo obutukuvu kyekiba erejeeta obwenzi mu maka mu nkolagana yaabwe ate awo wo nkwekakasa nti kenakulese supalaavu
tutandise n'omwana w'obulenzi muli mu mukwano n'omwagalwawo ekireeta obwenzi muki mu mukwano wano ng'omulenzi mutambula naye bambi akawala tulabe nga akawala bambi omutima gwo gwakawaki omulenzi kalowooza mulenzi era olunaku teruziba nga tekamukubiddeeko simu obumesegi bw'okubimulika bumuweereza whatsapp bw'omukwano kabusindika omulenzi atuuka ekiseera bw'atambula mu kkubo nalaba owakabina neyeesika omanyi abavubuka baagala okukola risaaki omuwala muitiko nga nyinya akabina bwati kati agamba kino ekinyankolebwe neetaaga okumulaba abamu abavubuka atunula omwana alaba ebbeere nga lisimbye liringa mutima gwa mbogo bako omumwa nyabula kati bambi kamama akali ewaka eyosinga lyagwa sireno omutima gwa mbogo n'akabina bambi takola ki katonotono sikekana akadigida kakutetenkanya kamalirawo tuli mu lugendo lw'omukwano n'olwo batambula omulenzi atambula jasinkanira obakabina nasinkana abamabeere nasinkana okyowa ekyakula ekitumbwe waliwo omuntu gotuna mutonogamu kamba yawona omuvubu wala ekitutumbwe nga kyo bambi naawe okkiza n'omukazi onogamu waliwo olumu omuwala n'omukwala wamu yangamba nagamba mbutuufu waliwo omusajja n'otunula mukazi muno nogamba mbutuufu mwami wange bwagendayo okaba bukaabi odda mu nyumba n'okabira mu kisenge nogamba sitaani yamukemye nga atemekebwa nogamba nti nadda musenge nakola ki nakaba nakyo kyakuwa nagamba naye mukama kisa kyekiba kitubeera naye nga nawe otunula omuwola muno nogamba nokkiriza nogamba mukama yatonda kati mu lugendo olwo lw'omukwano omuvubuka gyagenda ayita akemebwa sitaani oba agira akemebwa ate ekisinza obuzibu bwabeera nga omuvubuka alina groups zaalimu avubuka beera ne groups nga zo zakebera kituufu nga bakola research nga bodda kukamba sinoga mugende mukole research akola research buli kimuyiseeko ayagala okumanya kati yeerabira nti waliyo ate oli amwekuumidde akemebwa akalowooza nti twogedde byonna betwogedde tuli mu lugendo lwaffe tugenda kati ate ekizibu wano nga batambuza olugendo ayisobola okukuba essimu oba omuwala bambi n'atagikwata olwa nabaako kintu ekiyingira mugendo omanyi sitaani ateekawo gaapu ayinza okukubira essimu agamba siriiwo oba nobaako kyokola ekyalagamba kamulage nti nange siye muggalanda n'agenda obwakabina oluusi aba agenda kwetaasa obanga mugaye muno twandisinkanyeko wano wati netulabagana nga sijja kusobola ndi bize leero mama yandekedde ebyokukola olw'okuba nti omubiri gwe gwo gwafunye ettageti etali nnungi agenda okwetaasa tuli ku bavubuka bano bamyaka 22 awo paka ku 35 awo baagala nnyo okukola research ne baba bakyamu era baba bakyamu sijja bawagira nti baba batuufu bo baba bakyamu mbalaba baba bakyamu waliwo akwekuumidde gwe research yaki waki okola research kale bw'oba okoze research ddayo kebera research ku munno kubanga ye akwekuumidde naye waliwo abalenzi ebintu bagenda bakola research nayagala buli kabira asooka agikebereko agamba nti njagala nyingire mu bufumbo nse tolinge nga ndiddeko akawera nkokose wonna nkokose bagamba nti gwe omanyi lwaki oluusi abavuuka balina bino mbu abavuuka balina kampu zaabwe mbu basiibula omanya bibeera eyo ate nno lwolirundeetera olubeera nga basiibula zaabwe n'abaana babitandika n'abaana bakola mbu beesiibula kampu kampu bibeera eyo
omwana ono kwega mu nsonga z'oko nti obwenzi ekireetera obwenzi mu age bracket eno nga bwe twogedde ekisooka ye research tibaagala nnyo okunoonyereza abaana okyali ku balenzi tetunayingira bawala baagala nnyo okunoonyereza ogambye ebiguruupu bibaleetera nnyo waliwo obuguruupu eyo ku kyalo ewaffe nga balina yali abantu 5 nga bavubuka naye nga basobola okulaba omuwala ku kitundu azze ne balonda obululu abavubuka nti ze nooze namba 1 ze nooze namba 2 naga kati gwe namba 1 lumba bakuwa weeks ejo nemu singa olemererwa nga namba 2 akola ki alumba kugamba bakebera bagala nnyo kebera kakati olina okuprovinga nti nze gwe tolemererwa bonna bwe baba nga bakkiriza 5 bonna bakuyitamu bonna bakutegedde kugamba balina efujjofujjo lye bakola eyo balina efujjo lye bakola baba tebabaagalira ddala ku mutima babeera bebaagala kati obwenzi oba oli mu kwenda olwo obwenzi butandika ono ayagala kukebera nakakasa ku provinga kiguruupu nti ddala akola ki yagusizza super love manyi tunamalayo naye bakama baffe baadde baŋŋamba baagala kgendako mubulango kujjawo bino tugenda kudda topiki eno nkulu nnyo ate y'amaanyi nnyo kubanga obwenzi mujjukire nga bwe mbagambye obwenzi buno buli mu mitendera egy'enjawulo waliwo age bracket from 18 to 24 from 24 to 35 then from 35 to 44 and the rest buli omu balina obwenzi yinza okwekanga nti obwenzi obuli mu 45-55 bulala n'obwenzi obuli mu 24 to 35 nabo bulala katugenda kuba tutemaatema obwenzi buno ate tulabe tujje ne solution tubayambye tutya gwe okwewala okugwa mu shiiti ezifaananako bwezo naye katugjewo obulango bwa bakama baffe tukomewo temuvaawo